kuwona lwakisa. Ekirwadde ekibadde kikkubanga buli kiro kiggwawo lwakisa. Ekirwadde ekibadde mu baana bo kiwona lwakisa. Njogera ekigambo kiyingire mu maka go mubeddemu okuteesa n'okukwatagana lwakisa. Waliwo abali wano nga buli kimu okikoze. Empisa ennungi ozikoze. Ne bakusomesa n'enjogera n'okikola. N'entalo n'ezitagwa maka gawo. Kati njogera ekisa kya Katonda ekitereeza ebintu okuyingira maka gawo. Ebintu bifuuka ebirala. Njogera olwaleero ekigambo ky'obunabbi byonna ewakaawo nga waliwo enkwatagana n'okwagala okupya. Katonda abeeka amafuta g'ateeka w'oli. Katonda abeeka ekisa ky'ateeka w'oli. Katonda abeeka omwoyo omutuufu gw'ateeka w'oli. Ng'akyusa ebintu ebibadde tebirowoozebwa tebikyuka. Ng'ayimiriza ebibadde tebisoboka kuyimirira. Ogenda wangula amalogo agabadde mu nnyumba yo, agabadde mu bulamu bwo gwakisa. Ogambe nti Yesu ekisa kyo kakibe ku bulamu olwaleero mu linnya erya Yesu. Era Katonda ffe engalo ezawaggulu omangozi nasikobe. Who can stand against the Lord? No one can. No one. Who can stand against? No one can. No one will. Say, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Come on. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Wengale zimuse ekitiibwa okuddiza Katonda waggulu ennyo. Who can stand against the king?